Kano nkakoledde abasajja abenyuma musaize. Ngo owo wetunuulira olinganga mwana muto. Nga wewetunuulira nga waina saizi nga nene. Ng'ekanga n'omukyala oba ng'ekanga n'abaana. Naye mu buno obudde tekyakanga olw'ensonga wakozesa ku masturbation ne weemazisanga. Olw'ensonga wowagejja oba wowakula n'ekendeera gwalinga mutayimbwa nga tegulebera naye katugulebera. Ozinamu kaluutu kamu w'omala luutu ey'okubiri yakwegayirira. Ne batandika okuyimbira ennyimba ezikuswaza ti nno tengerere tengerere bannange ng'eganye. N'ogamba gamba zimejja kuddawo weekyo weebeere ejja kuddawo totya. Muganda wange kye kiseera tunnyo ku ddagala tube nga tugezza embolo tubeere nga tusobola okwongeza ku maanyi g'ekisajja eddagala liŋŋenda basomesa lino. Kambwe okwekutula mukutandikira ddala amanya n'eddoboozi bampita Dr. Kansi wa the bedroom teacher. Muganda wange obeera ng'olimpya ku channel yange eno nkusaba subscribing channel yange eno bwebange ekunyumidde nkusaba ojuwe ekigalo. Tugenda kusoma eddagala ly'amaanyi g'ekisajja. Naye biki ebiviirako omuntu okubulwa amaanyi g'ekisajja? Bantu balina omuze gw'akasabbuuni oba baalina omuze gw'akasabbuuni nga beemazisa. Okwemazisa kukendeeza zobola, okwemazisa kukendeeza amaanyi g'ekisajja, okwemazisa kukendeeza kutya amaanyi g'ekisajja. Olw'ensonga weekwatako weenyweza, weenyweza tutandika okufoosinga wansi ne waggulu kati emisuwa mitono egire egipampinga omusaayi ogwo mutaka oyo okuyima oba okubeera nga ali actinga n'abeera nga ali longo ng'ate akaluba. Kati bumenyeka, bwe bumenyeka kigenda kuviirako okubeera nga olebera bulebezi nga ne feeling toziyina oba onfunye. Mulimu abantu abeera liikirira ennyo nga balina ebizibu. Kiba kizibu kufuna maya, kiba kizibu okuba ng'olina amaanyi g'ekisajja olw'ensonga ogenda kuba tolesa todi. Sukari aleetera omuntu okubeera nga talina maanyi g'ekisajja ne pressure ezo, okunyunya ebitamiiza, okunywa ebinyogoga ennyo oba onfunye, okubeera omwennyamivu ennyo. Buli waba omwennyamivu ennyo ogenda kukomekereza nga maanyi gabuuza. Tubeerengako basanyufu olw'olumu. Obuseke we bubanga bwa blockinga obw'omusajja obupapinga omusaayi ogwo okulyactinga okubeera nga mutaka oyo abeera ng'ayima kiba kizibu kufuna maanyi g'ekisajja. Muganda wange omugejja omungi naguguleetera amaanyi g'ekisajja okubula, ebinyogoga ebitamiiza. Bantu banyonyo shisha ennaku zino, naye shisha ayina obuzibu bumu naye akendeeza amaanyi g'ekisajja olw'ebiragalalagala ebirimu. Ogenda kunywa eddagala lino ligenda kukuyamba okubeera ng'ofuna embavu z'okubeera nga otwala kye bayita okuzina, kuba wawasa omukazi wamuwasa kumuzina. Kati bw'obeera nga wamuwasa omukazi wo nga wamuwasa kumuzina nga mu buno obudde tomuzina, muganda wange yongeza amaanyi g'ekisajja kuba omukazi bagenda mukuzinako. Wawasa mukazi wo kumuzina ennaku zina amaanyi g'ekisajja matono, otandika kwogera bigambo gambo kwenyiza nyiza ate nga nawe okimanyi ti nno gwe wennyini gwe kizibu. Muganda wange ligenda kukuyamba okubeera nga enkwaso zo zibeera zeeyongera. Mulimu abasajja abagumba nga tebazaala, ligenda kukuyamba okuzaala obunfunye bulungi. Era bw'obeera nga mwoba obudde onywedde eddagala lino, tekisaana genda wa mukazi nga toyagala akuzaalire. Naye bw'oba oyagala akuzaalire gendayo anaaguwulira. Muganda wange ogenda funa emmwanyi neefuna emirandira, era muganda wange ofune oluwanyi zino zibateeka ku ki, ku nsalosalo funa emirandira, ensogasoga funa emirandira, embaluka funa emirandira, omuki omulondo ofuna omusongola, ofuna omusitulandoddo. Muganda wange ofune ejjirikiti, ofuna omusa, ofune mukuza nnume. Muganda wange ogenda kunfunira emirandira gy'ekitafeeri, era onfunira emirandira gyo ovakedo, onfunira emirandira gy'amatungulu, onfunira emirandira gy'enkoma mawanga, onfunira emirandira gy'akawunyira, onfunira emirandira gy'akavawala. Muganda wange onfunira emirandira gy'akamulali amatovu kamunye funa mirandira, jambula nabyo funa mirandira, ebimuli by'olusambya nabyo bigattemu, ekifunfumu nakyo kigattemu, katazamiti naye mugattemu, ekibeere kigattemu, omugavu gugattemu,
ejirikiti ligatemu ziwonya infection zezo obo mfunye bulungi muganda wange ofune no omutereza omutereza guno ogenda gutgetamu powder ongati ofune ne magejjo na yero mugatte magejjo nayo mugatte muche ogenda munaye mugatta ne omutereza byo biteke bali obo mfunye ne mukuza nnume ofune yoko nayo ofune powder nayo ola muteke ebali obo mfunye bulungi so edagala eryo tugenda defumba lye sere bulungi wali maloko esoro bulungi tugenda dinywanga lyo chana tukatemwe vune ekisula kumachano oleggulu kumachano oleggulu kumachano oleggulu ogenda kongera amanyi ogenda kubera nganizubula yeyongera ko then ogenda funa mukoza numono ofune magejjo ofune no omutereza ogenda bigatamu oyiro wa oliver oyiro negizingi oyiro ofune ne kakologate katono ne kasoda bicarbonate katono obigatte bomaro bigatta kwata mtaka wa fomu sigeko eddagale eliyo elya magejjo litumazo okukola na yenga bobera ngo ogenda bisigako bisigeko ngato yimye siga omare osike ngato yimye siku omutwe ngaka mente osike olemezeyo sekendi asatu omarote oddemu erosike ngokkiriza wansi ta damoske ngokkiriza era wansi ta damoske ngokkiriza ongo erukusaidiye ne yomukono gwo gwa kono ta era damoske ngo oli ku mukono gwo gwa kono ta era damoske ngo oli ku mukono gwo gwa kono ta damoske ngo oli ku mukono gwa dio ngo otunuza mukono gwa dio ta damoske ngo otunuza mukono gwa dio erata era damoske ngo otunuza waguru kukundi ta era damoske ngo otunuza waguru kukundi erata damoske ngo otunuza waguru kukundi erata nenga tekayimye chikuletere emisuwa okukula faster kubajukira mu oli muntu mukuru obo ino okulwana neje emisuwa okubira nga jitambula faster nga onyo dagala nga neno wokola chi nga neno woska bono mara bulungi ogenda funa munyo bomaro funa munyo oteke mu kafesta uro notuzo tubuguma tutono teka ko bomaro teka ko otunyo kafesta uro tani ko kumulungula kafesta uro otunyo tuyingira mu kafesta uro then tani ko kuumba umba mutaka omalirize nkujukiza ntunde dagaligeza embolo wiki emu bora byenja uro okikolera omwezi mulamba wiki emu obola byenjawulo chikolera omwezi mulamba eddagala oyina kunywa ddagala na kusiga kunywa na kusiga obo mfunye bulungi kuba owasa omukazi ngo wamuwasa kumuzina kati gezza embolo ozina omukazi gezza embolo ozina omukazi buli wono obeera nga toyina manyiga kisajja ntunda eddagala lya manyiga kisajja na kubiri obo ofunye amanyiga kisajja ngozina buzinyi ne bagamba gundi oli muzinyi oruwe nsonga baguita muzina kyalo oliwo kuzina buzinyi sino mwana wa bendi agambe gama zima ekisajja kizina ekisajja kyankala kase nange ne mpuri yati no chikala kata gezze embolo zine mana kuba uwaso omukazi ku muzina kati gezze embolo ozine mana mugana wange tonde dagali amazige kyala mukazi uwa bata ina mazige kyala muguli dagali amazige kyala gama zima na uwomerwe kibayita obukyalo obuwoma lirimu muwomya mana lirimu Orusiti siti, romano omuto, lili mumu ganda wange buli kirungo. Lisereza terika lizali uomya na ukubugu, meriru wa insenode za infection zi. Bali ita musamuza. Lisamuza, usamuza, ps, kuleka bujuri zikumfali so guaba antu. Muganda wange ntunda, eddagala lyokuwe bakugwa omuntu ali wonga, ngo yagala kubera nga bakuwa. Umagala wabera nga gama zima ya kuchawa. Nga ato cha mwagala. Muko miewo zibe na kumukaga. Haba nga ako miewo. Mwagala wabera nga abariga bariga. Musive. Edaka jisipa weriri. Mukanda wange ntunda. Ebizige byerusa. Ebizige bijakobo nobugaro wakona.
edaga ligeza kabina no papa za nebagambe chikazinga chipapa za kino ngebina liliyeri muganda wange ntunda ngana wange ntunda dagaliza yebere nelimira ngo mutima gwembogo tunda dagaliza bigaga era tuina basenga basike bigaga muganda wange tuina ebisulo era tuina classes zetu somesa kugwa omuntu ayagala okuyiga ebintu byekisenge kugwa omuntu ngo yagala kubulirira oli mukazi oba oli musajja tuina ebisulo ebisobola okusomesa nawe nosoma ne bagamba gamazi magundi abadde tamanyi naye nako zino bananga atwala bananga okuyiga tekugwayo tuina essomero erisomesa kyebayita okwepinda kati kugwa omuntu nga gamazi mato watuzibwa jangofu ne okusomwa obere muku kibayita okubeeranga wakenku kamo kigambo kyobuliri vampita dr kansi walirode demo magaze nsangibwa bwe bajja ku lugudo lw'Entebbe akumata kumira mpera mukama wampera kimusingo okwagala.